Mwasi mchano na tela abalunji abampuliriza mbabuzako mwe bali kwekumira ku Projan Media TV gwatana bako subscribe ngena maso subscribe ngensobola kutusaka mauli gafa gabaga kagwawo obaga bela gakatuka wo mu kisera kino kye nyinyi nyinyi atebo abanupu bavudiyo ne bategeza nti bote baina chintu chondo bakigendera kikyamu kye bagala kulabika nti batusa ku mukulembeze we gwanga amanyikidwa nga Yoweri Kaguta Museveni bageze maso ne bategeza nti ebyo byonna omwogezi wa polisi bya yogera amanyikidwa nga Fred Enanga mwene mwene mukimanyi bulungi nti yavaye wike wedde nategeza nga abanupu saako n'ekibiina ekipya ekitandikiddwawo Dr. Kizza Besigye bwe kigenda okulabika nti Besa Mudene bekalakase okuviira ddala wiiki eno ku Monday naye bo bavaayo ne bategeza bulungi eggwanga lyattu Uganda nti bo tebalina nteekateeka zonna nkyamu babigenderwa byonna bikyamu byebagala kulabika nti baleeta oba bateeka ku mukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda omukulu ono Fred Enanga yavaayo n'ategeeza eggwanga nti abakulu bano bateekateeka kwekalakasa era n'ategeeza nti singa abaana baako ekintu kyonna kye bakola bagenda kulabika nti babakwata era babatuseeko babakuleko babakube nga bwe bakola bali eri ab'omwaka oguwedde ku luno bagenda kuba nga bategetinga abo bonna abakulukulu be bagenda okulabika nti bakwata balabike nti babasiba babatunuze mu mbuga z'amateeka naye ate omukulu omwogezi wa nopo avuddeyo n'ategeeza amanyikiddwa nga Joel Ssenyonyi yavaayo n'ategeeza nti neddaffe singa tuba tugenda kwekalakasa kuba buli kimu kye tukola kiri mu mateeka tewaliwo kye tukola nga tekiri mu mateeka tusobola okukyogera lunye mu lwatu ne tugamba abantu nti tugenda kwekalakasa tetusala kikola mu nkukutu kubanga bwe tuba nga tuli mu mateeka ate lwaki tuba twekweka kweka lwaki tuba tubiyisa mu nkukutu tuba tulina olubiyisa mu lwatu yagenda maaso n'ategeeza nti balabika ennaku zino abantu baavu nnyo tebalina ssente banoonya ssente za kulabika nti bafuna ekyokulya kwe kulabika nti baagala babawe ssente n'agamba nti bafune engeri gye basobola okusaba mu ssente so si kuwaayiriza kuvaayo kugamba nti nupu bagenda kulabika nti ekibiina kya nupu saako ne opposition z'endala saako n'ababaka abalala bakansala bonna bonna bagenda kulabika nti bagenda mu maaso okulabika nti beekalakasa bo ssente bazikole mu ngeri yaabwe ennungi oba bazisabe bagambe nti tuli baavu batwe ku ssente obwavu butuma so si kubeeralabika nti bavaayo batandike okuwaayiriza ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ebyo bigambo Ssenyonyi yagenda maaso Joel Ssenyonyi yagenda maaso n'abikakasa n'agamba bo tebali mu lutalo wabula kye baagala abaagala omukulembeze w'eggwanga ssaako ne gavumenti ya NRM balabike nti abantu be bakwata e Kasese ssaako n'abakulu ababiri bano omubaka waffe Segirinya Mohammed ko ne Alan Ssewanyana bafune bafune obwenkanya ukitegeera bafune baveeyo basobole okulabika nti bafuna eddembe lyabwe ly'obwebange kubanga nabo bannayuganda tebalina kulabika nti babonyabonyezebwa okutuuka kwekyo bo kye baagala nti balekere okulabika nti batulugunya oba bagenda maaso n'okulaba nti bannayuganda babatulugunya okusinga ne banyigiriza nnyonyonyo ennyindo ne bagireta n'omusayi atseera abanupu ekibiina kino kivuddeyo ne kisabira juzi kyagenda maaso ne kirabika nti kigenda maaso n'okusabira omu ku bantu baabwe oba muyite omusirikale waabwe amanyikidde nga Twaha Kigozi eyafuna obukosefu wiki ennaku eziwedde si wiiki mu nsonyiwamu ennaku eziwedde emabegaawo ntono nnyo yafuna obukosefu bw'amaanyi nnyonyonyo kuba yafuna akisidenti y'amaanyi obulamu bw'essaawa zino si bulungi bakuŋŋaanya ne basobola okulabika nti bateekawo embeera ne beekuŋŋaanya kale basobola okulabika nti bamuteeka mu ssaala mukama asobole okulabika nti amuwonya ne bagenda mu maaso n'okulabika nti basabira emyoyo gy'abagenzi abaaka bagendako juzi nabatuusako Rastani nibatuusako Kansime nibatuusako ne Reverend owa Masaka Diocese abadde yakafiirwa obulamu bwe just tetunnaba na kubeera nti lunaku nga lumu afudde abadde muwagizi nnyo wa NUP ebyo byonna twabibatuusizaako wano ku Projan Media TV kubanga ffe twewaayo okubaweereza mikwano gyange n'amawulire gafa malala gasange ku projanmedia.com agaga entertainment sako nako aga sports banange abanupu ne bagenda maaso ne bagalabika nti basabira abantu bano n'okusabira abo be balesewo abantu baabwe bambi ennaku okulabika nti ebaluma ennyingi ku mitima gyabwe mukama agende maaso alabike nga abagumya kubanga ffenna eryo ekkubo ku nsi kuno tunogako bunozi bikola mwanattu beera ng'ate oyongera okulabika nti naawe yonna gy'oli gy'osinzira ne
n'emirimu jonna jokola gezako okulabika nti weisa bulungi mu bantu gezako okulabika nti okola obulungi osobola okusikira obwo obulamu osobola okusikira abasiraamu bagamba ejjana ate ffe abakulisa ne tugamba nti okusikira obulamu obutagwawo nti bino ebyensi tulyako birye gezako okulabika nti yonna gyobeera ogezako okweyisa obulungi weekuumire ku Progen Media TV kankomewo.